wabadde oduka duka mukatale wa kisika nga abasuzi bakubagana naba ku madembe abade bazo kubakakanya nga beka la kasulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyira ngo boboyi ne ne Francis akugani bokutwalibwa ebole gwango kujanja biwa Mwenda bayimbe nyimbe siwa na waka bano Iranga wa sikali ngaluwa muna maje Bagisisa kukubaka kanya nebagana Nebongira kuwaga Sanyala zentambula ebiduka era bikalakase bagasukiridde polisi amayinja nga ne webanu okusala masineti ya gasi okubagumbula ne babona emiwabo Valo ekisira omudumizi w'ekitongole ky'amagye ekikese Brigedia Abel Kandihwa asinakuba abasirikale abadde ku bizimbi by'abantu era nasaba abasuubuzi okugula amaduuka gaabwe bakole kibasoose okukkiriza Wabadde yakasimbula okuva mu kifo kino abasuubuzi bazze mu buto okuyiwa mu luguudo nga bayimba ennyimba eziwa na boboyine era abakumaddembe abadde obalabye emmere yongera okusajjuka okuddamu okubakuba amasasi okubagombolola mukavungu kana kabadde waliwo ow'amagye yakubiddemu munnamalupapula lwa Bukedde Lawrence Mukasa embooko Ekidije kubadde okuyingira mu bizimbe nga bye basaba abantu okubeera bakakamujoka ng'obedde buli batuuka ng'abantu badduka amu ku bannannyini maduuka beemulugunyiza kubalemesezza okukola so nga balina amabanja naye kyetubagamba tukoye okimalako emmere befe abafumba emmere emmere yaffe n'ediba mbere nesigamba sekuti buli kaseera dduka tubikooye abasajja babiri nanyimirira mu maaso n'asaba ebitambuliiso olunsabye ebitambuliiso n'enjijayo waleti Nemulaga okwanjuluza waleti bwabikudde bwati n'alaba mu ssente n'alisiivinga mu ssente zange emitwalo 52 bakwate ebajjanjabe balebe ffe tumalako mirembe batukuba bannamawulire babakuba tewagenda kuba mirembe kujako nga bakuba batandikuba agenza ojjanjabibwe tufiiriddwa fiirwa ssente zaffe zonna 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 ne zigwawo balisinaakutandikakuseza batandika okunyiga emmere ne bakola ki ne batandika okwekalakaasa bayina kutababaka kyekyekalakasi nabantubannange Olvalo esawa bbiri ng'embeereza mu nteeko abasuubuzi bazze mu kugula amaduuka gaabwe ne bakola Mafia Ssewattu Kavobo Godfrey Katongole ne Buyondo William be bakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV